Urban sanitation even obiende ko sazin nabiyigira dala kuba twali tubikola emabega wonna wonna naye nga tubikola mu butamanya ebintu twali tubikola mu butuufu bwabyo twali tetumanyi nti amazzi gasobola okwesengejjamu n'obubi bwokka ne busigala amazzi gonka ne gagenda kati twayiga engeri gyesobola okusengejja mu ngeri yonna yadde omuntu akozesa power flash kuba twali tumanyi amazzi agasengejja gokka ga flashing naye kati saa zino naga power flash tusobola okugasengejja ne gagenda mu soka piti okuva mu septic. As a ministry, we worked with a team of Mukono, trained masons. One of the biggest challenges we have is that the cost of latrine construction is unclear. Each builder does what he thinks and the designs become an issue. So we came and trained them on how to have basic standard designs and the costing to make the costs cheaper. So the masons are available, the skill of building an adequate toilet. I was embedded and left with the team around. Ndi kukatali. So far, so what do you want? Is that school fees? Wa abana bange mugude ina abana babiri basomera ku high umla somera ku boarding mukono kati nsubira mbere okweyongera okuterera